banga yamala kisingana coronavirus yeso zena Afrika coronavirus atukankaniza nyo coronavirus ajankalanyizensi wano twajaganya okuyingira omwaka fireworks nenduru twabikuba mu Australia yonna gye byasoka nafe waniranga tugulindiridde twawozanga gundi kuliko omwaka guno goyingidde gwo gumanyi muki twegayirire mutonzi wa foyo endwadde ezitulumba zitutaseko banenda bulaya mmwe tubasaasidde gye mujja eddagala ekimbe gye kyasooka tunaaba tukyali awo n'ekijja ekirala obulamu n'obuyonjo tubusoosowaze luba okuba mu bwomu wano mu Afrika abamu kuffe nga gatumyuse dda abagagga bo balinyaze bweru coronavirus kati atugase wamu kana akaseera kooka paniki modi omutonzi asigalera ye katonda waffe okunaaba engalo n'ebirala tubyettanire bweribanga ly'ekkuba erinaataasa tugondere ennyo amateeka g'abasawo coronavirus tumukuba ekkonde bannayuganda mbasaba twekuume kati coronavirus yafuuse wa ntiisa ensi yonna ekimbe kyagizinze dda coronavirus yafuuse wa ntiisa leka twewaneko tulwanyise ekyonga coronavirus yafuuse wa ntiisa Australia, Asia n'Afrika coronavirus yafuuse wa ntiisa bannayuganda mbasaba twekuume kati coronavirus yafuuse wa ntiisa ensi yonna ekimbe kyagizinze dda coronavirus yafuuse wa ntiisa kuba kyalya nabayekera luba kubyo obuggo tudde kuba bwebisinga ne kokota coronavirus akyankalanyizensi enzigi n'emmeeza tobikwatirira imirira butengerera kudduka oguleyo kyoyagala mugwangu covid emumwenda tumusanyewo okusoma n'ebitabo kirungi nnyo amasomero gonna gonna gaggalwa dda naye okulya nti n'okunywa tebyasirika mu butuufu kati tudde mu nnimiro okunaaba engalo okuweesa n'obulimi buli ssaawa ekona tubyetaaga naye obulimi n'okuyiiya byasukka gwataayiye kati gonoolya ki bannayuganda mbasaba twekuume kati coronavirus yafuuse wa ntiisa ensi yonna ekimbe kyagizinze dda coronavirus yafuuse wa ntiisa leka twewaneko tulwanyise ekyonga coronavirus yafuuse wa ntiisa Australia, Asia n'Afrika coronavirus yafuuse wa ntiisa bannayuganda mbasaba twekuume kati coronavirus yafuuse wa ntiisa ensi yonna ekimbe kyagizinze dda coronavirus yafuuse wa ntiisa funa obwetwaze n'abaabutuwa nabo bali mmaziga bw'osabirize ennyo bamasikini coronavirus atuzibudde amaaso kino kibeere kyakuyiga mu Afrika essaawa etuuse tuvumbule ebyaffe ne bye twali twaleka nabyo tubizeewo twetegekera ebiseera by'omu maaso olugaana kago oluyinza okujja wano boda mu bwangu nga zaggaliddwa dda olwebunayira tuli batunoonya ki nga byonna tubiina wano mu Afrika obuyonjo n'amawulire ebyeyongedde n'ebirala tubyongeremu amaanyi ssaabasajja yasiimye n'awaayo emmere n'ebintu ebikalu mu lutalo lw'okulwanyisa covid tusobole ffenna okuluwangula amakampuni n'abantu kinnoomu mutuwadde essuubi ery'amaanyi tusiimye bwongeru era temujjanga okwo nnyini ggulu abongere emikisa kabaka ku gavumenti eya wakati yasabye okunaaba engalo libetteeka n'endwadde endala tunaaziwona coronavirus afuuka olufumo coronavirus bulwadde bw'amaanyi naye ne pulezidenti yakoze ky'amagezi okulaba nga tetulusaasaanya
Wona wona mugwanga tubere kimu Ebibuga abantu babivamu da Ebiduka byonna kati bipakinze Okutuuka embeera lwedda mu nteeko Abagagga begomba n'eggaali Bera ke uwo naye nga weekuuma Oyagalwa ennyini ggulu byonna biggweewo Tusobole okuddayo mu kwesiima Nze temmanyika katono ennyo ku nsi Abadde omutono asobola okgejja N'abadde omunene asobola okkoka Corona virus eyo yatutwala Tekijja kusoboka ekyo tukigaane Buli omu abeera embega wa munne Abasawo baffe bakola n'obuvumu Bwe luli wona wonna tuli beeyanza Akasimo kammwe kali batuukako Ng'omugenyi atalina visa nga kyaluse Amannya n'eddoboozi abibagambye ebyo Nagisse mu vubi enzaalwa y'emunyolwe Abayimbidde akayimba ka Corona Buli ggwanga linyweze eby'okwerinda